Eno essula y'e12 ey'akatabo kaffe aka Bwali Butamanya erina omutwe ogugamba nti Kaaya Kyenkana Yeyatta Fulo. Weebale kuwuliriza essula egenda bw'eti. Nagenda okuva mu Kyamala Primary School nga Fulo ali mu kibiina kyakuna kubanga yatuulako eko okumala omwaka gumu nga mulwadde. Ate bwe yawona ne bamuzza mu kibiina ekyo kyennyini kye yavaamu okulwala kubanga yagenda okulwala nga yakakisomera mu ttaamu emu yokka. Tewali musomi asanyukira okudda mu kibiina naddala okukiddiramu mu ssomero eryo lyennyini mw'abadde. Taata ne maama bwe baalaba nga Fulo tayagala kudda mu Kyawamala Primary School ne bamusabira ekifo mu Zaalembike Primary School eriri mu mayiro 14 okuva ewaffe. Eky'omukisa, ku kyalo kya Katebe ekiriraanye Zaalembike kwe kwabeeranga kojjaffe Kitumba. Kojjaffe gwe baasaba okusuza Fulo avengaawo okusoma. Essomero lyagattanga abalenzi n'abawala. Okuggyako obulwadde obwamuzza emabega, Fulo eby'okusoma tebyamukaluubiriranga nnyo, kyokka bwe yagendera mu Zaalembike Primary School ng'akuze ate ng'alabika bulungi. Omusomesa w'ekibiina ekyokuna Fulo mwe yali baamuyitanga Kasasa, naye abaana baali bamutuumye Ssemmuli kubanga yawaŋŋanya ebibonerezo by'okutwala emmuli ku ssomero nga bazzizza emisango. Kasasa olwalaba ku Fulo n'amwegomba so nno ng'ate yalina omukyala mu maka. Abasomi bwe baayogereranga mu kibiina, Kasasa n'abawa ebibonerezo nga Fulo amugamba nti gwe tolina musango. Yatandika n'okumutuma okutwala ebitabo mu maka ge n'okubikimayo. Mukazi we bw'ataabangayo ng'abaako era obugambo bw'amugambagamba. Mukyala Kasasa bwe yabanga ow'okumala ennaku eziwera nga tali mu maka ge, nga Kasasa asiika amagi n'assaako ne keeki n'emigaati gy'ebibala n'abissa mu kisenge Fulo mwe yaggyanga ebitabo. Olwayingiranga mu kisenge ng'amugamba nti mala okulya ku magi ne ku migaati ofune amaanyi aganaasoma. Yamuwanga n'ensimbi okugula by'ayagala. Yasala n'amagezi amalala ag'okubeerangako naye. Lumu bwe yalaba Kitumba n'amugamba nti muwala wagenda mpola mu kibiina naye njagala mmuyambeko. Bwe tunaavanga mu kibiina olw'eggulo ne musomesaako yekka okumala eddakiika nga 3, ekyo n'akikolanga lwa kumuyamba naye si lwa nsimbi. Kojja yaddamu nti onooba oyambye ssebo. Kasasa yagamba mukazi we nti bazadde b'omuwala oyo bampa shillings 3 buli lwe musomesa yekka. Omwana yamusomeseza ebbanga ttono n'atandika okusobyanga naye. Yali yakamwagalira emyezi 3 ebigambo ne bimanyika mu basomi. Ye nno byamanyibwa basomi bokka. Abaana abavumu baalaba bannaabwe abaava edda mu ssomero ne babasaba okubawandiikira ebbaluwa kiro kitwala omunaku. Ne bagitimba ekiro ku muti ogwali mu luggya lw'essomero okumpi n'ekkubo eddene. Essaawa zaagenda okuwera 3 ng'abaana bonna n'abasomesa n'abatambuza ebbaluwa baagisomye dda. Yali egamba bw'eti: Kyabulangizi, August 24, 1905. Omusomesa Kasasa, oswadde nnyo okuddira abaana b'osomesa n'obafuula bakazi bo. Ne bwe tukulaba omugulumiro gwa bwereere, tetukyakuwa na kitiibwa. Ffe abakusekerera. Omukulu w'essomero teyalina kyayinza kukola ku bbaluwa eyo wabula yagiggyayo bujja n'agitereka. Okuva olwo Kasasa buli lwe yayitanga ng'abaana batunulaganako mu kifo ky'okuseka anti nga bamutya okubabonereza. Omukulu w'essomero kye yakola okuyamba Kasasa kwe kumusabira ekifo mu ssomero eddala. Yali tannagenda Fulo n'amutegeeza nti alina olubuto lwa myezi 3. Kasasa yamugamba nti kirungi aluggyemu. Yamuwa shillings 2 ez'okuluggyamu. Fulo gye yajja abasawo tewali yamanyayo naye olubuto yaluggyamu n'atalwala era n'ayongera okusoma okutuusa lwe yamala P6 n'ayingira mu JSS mu 1953. JSS yagimalako kyokka n'atayita kugenda mu Senior Secondary School. Awaka yamalawo emyezi 2 n'asaba okuyingira mu Business School mu Kampala. Omwo yasomeramu omwaka gumu n'afuna omulenzi Lubega ne baagalana nnyo. Lubega yali asoma bya accounts. Bwe bimalako ekitundu ekisooka n'abaawo omuzira kisa n'amuwa ensimbi agende asome emyaka 2 mu Bungereza amalirize omusomo gwe. Mu kugenda yaleka awadde Fulo obweyamo nti olulikomawo nga bafumbiriganwa. Fulo naye n'amuwa obubwe nti ne bwe kiriba ki sigenda kufumirwa mulenzi mulala wabula ggwe. Mu kiseera ekyo Lubega yalina mukwano gwe yakolanga mu banka ng'ayitibwa Kaaya naye banne baali bamutuumye Kasunsu olw'okukuba kasumba bulijjo. Lubega bwe yali agenda emitala w'amayanja n'asaba munne Kasunsu okufunira Fulo omulimu mu banka oba awalala wonna ng'amaliriza omusomo gwe kubanga yali asigaza omwezi gumu gwokka. Ekyo Kasunsu yasuubiza Lubega okukikola n'essanyu. Maneja wa banka Kasunsu mwe yakolanga yayitibwanga George Walker. Omulundi Fulo gwe yasookera ddala okugenda mu ofiisi ya Kasunsu okumusaba okumufunira omulimu, Kasunsu yamugamba nti
Odiami, osanze ndi busy nnyo. Onaakomawo enkya ku ssaawa 5 ne nkulaba nga mmaze okwogera ne general manager waffe. Enkeera ssaawa 5 Fulo zaamusanga ku luggi oluyingira mu ofiisi ya Kasunsu. Omanyi yali kalaani mukulu. Olwamala okumulamusa n'amugamba nti osanze manager yampise kangendeyo mmale okumulaba njogereko ne ku bigambo byo. Oba bwe yava mu ofiisi ye yagenda wa manager oba yalaga mu bifo birala Fulo teyamanya. Yakomawo ku ssaawa 6:30 nga wambagatanye n'ebitabo nga 4. Olwayingira n'agamba Fulo nti excuse me Fulo, nsanze manager ali mu long discussion ne chief accountant ne mulinda okutuusa lwe bamaze ebyabwe naye tewabadde time kwogerako ku bibyo. Katugende mu Hotel de Grand tulye ekyemisana tudde. I'm sure manager tujja kumulaba olw'eggulo. Fulo yamuddamu nti kale ssebo. Mu Hotel de Grand Fulo gye yaliira ku nkoko ensiike yamuwoomera okukamala n'abuuza ne Kasunsu oba nga ddala balya nkoko ko munne nti nkoko yennyini tuyinza n'okudda wano ne tugyeyongera ku kyeggulo. Mu ofiisi baatuukamu ku ssaawa 8:15. Olwayingira Kasunsu kooti n'agyeyambula n'agissa ku ntebe ye emabega. Ku mikono gy'essaati ye kwaliko engeri y'amagemu aganaanuuka. Fulo yamuwa entebe naye n'atuula. Fayiro ezaali ku mmeeza ye Kasunsu yazitunulamu okumala eddakiika nga 5 n'azizza mu busero. Teyalwa n'agamba Fulo nti oh yes, eby'omulimu kangende wa manager munnyonnyole. Yamalayo eddakiika nga 10 n'akomawo n'agamba Fulo nti I am happy kiri bulungi jangu ogende omulabe. Olwayingira n'agamba mwami Woka mu Lungereza nti this is my sister who is applying for a job in our bank. Mr. Woka yamubuuza nti what can she do in this bank? Kasunsu nti yes sir. Bwe baava mu ofiisi ya manager ne bagenda mu ya Kasunsu, ye n'olweggulo olwo Kasunsu alina kye yakola anti yali anyumya na Fulo. Kasunsu yatambuliranga mu mmotoka mpangise buli lunaku era olwava mu ofiisi mmotoka n'emutwala ewuwe. Bwe yamala okumutuusa n'agamba nannyiniyo atwale Fulo gye yali asula, yamulagira era okumuggyayo ku ssaawa 1 ey'akawungeezi amutwale ewuwe bagende ku kyeggulo. Mu Hotel de Grand kiseera ekyo Kasunsu teyalina mukyala. Mu maka ge mwalimu ebyokwesanyusa bingi nga bino radiogram, cassette recorder, record player n'ekiwujja empewo. Ekyeggulo Fulo ne Kasunsu kyabawoomera nnyo. Baalya ne ku steak omuweereza gye yayita stick. Bwe baamala okulya ne badda mu bbaala ne banywa ku biweweeza ebya buli ngeri: whisky, gin, baby chan ne brandy. Kyokka ebiweweeza byabaweereza ebbanga ttono ne bibabandula. Gye baagenda ne bye baakola nga bavudde mu hotel byamanyibwa abantu batono. Nga bwe bagamba nti eyakaliddeko omwoyo mulondo, Fulo yatandika okusaba Kasunsu okumutwalanga mu nkoko. Kumpi buli lunaku Kasunsu yakola byonna bye yali asobola okusanyusanga Fulo. Gw'ate yali agenda okufumbira munne ate nga yamufudde muganzi we. Lubega bwe yali yakagenda e Bungereza ng'ebbaluwa za Fulo teziva mu kkubo, naye Kasunsu bwe yamala okwekiika mu mukwano gwabwe, Fulo n'aba nga takyalina biseera bya kuwandiikira Lubega eyali ewala bw'etyo. Kasunsu yamanyirawo ng'ebikyamu bye yakolanga ne Fulo byali biyinza okubaviiramu akabi. Kyeyava agula amakerenda ag'okweziyiza okuzaala n'agawa Fulo. Buli lwe baagendangako awantu okusanyuka nga Fulo agakozesa ng'amateeka gaago bwe galagira. Oba waliwo lwe baasanyuka ne beerabira okugakozesa, oba go ge gaagaana okukola nange saamanya. Naye waayitawo ebbanga ttono nga Fulo amaze okufuna omulimu mu bank n'alaba nga lubuto lwa myezi 3. Baayogera dda nti kiwooma magaaya. Fulo ebigambo bwe yabitegeeza Kasunsu naye amagezi ne gamwesiba kubanga Lubega yali munne nnyo. Bwe yasalawo amangu kwe kugamba Fulo aggyemu olubuto bombi bawone okuswalira Lubega. Eky'okuggyamu olubuto Fulo teyakitya kubanga tekyali kijja ku ye. Naye nga bwe bagamba nti kitta akimanyidde ennyanja etta muvubi, ku mulundi ogwo olubuto lwagaana okuvaamu obulungi. Bwe lwavaamu naye n'avaamu omusaayi omungi ennyo. Olwamutuusa mu ddwaliro abasawo ne bavumbula nga mu kanyonyogano k'okuggyamu omwana eyali omuto bw'atyo n'abaana baamukulubula n'avunda. Munnange yalwalira ennaku 7 n'ava ku nsi. Omwana wattu bw'atyo bwe yafiira mu buvubuka bwe. Fulo we yafiira nga Kasunsu amabanja gamukoma mu bulago. Bukalifuuwa ne bupawuda yali takyasobola kubwetuusaako. Yali atandise n'okuwunyirira banne ku mulimu ne mu bifo ebirala. Abantu balamu ba kitalo tebaalwa nga batandika kumuyitanga Kasunsa olw'okubawunyirira ennyo. Kasunsa yalaba ensimbi z'afuna tezikyamumalira byetaago bye ne yeebuuza ku munne Kiraza bwe baakolanga nti owange ensimbi nze nga zinsobedde, omusaala gwange tebagusalangako ate bagwongeza n'okugwongeza buli mwaka, naye omwezi gugenda okutuuka wakati ng'ensimbi ez'okugumazaako nsigadde kuzeewola bwewozi mu basajja bano abaziwola n'obuliiko obutagambika. Kale bwe bakuwola siringisi 2 obaddiza siringisi 4
nze simanyi kye nnaakola okufuna ensimbi ezimala. Kiraza yamuddamu nti, wali ogenzeeko ewa Kawulu n'akuwa ku magezi ag'okunyweza ensimbi mu nnyumba yo? Ko Kasonsa nti, Kawulu y'ani? Nze nga simumanyi. Ko Kiraza nti, gwe tomanyi Kawulu agaba eddagala ly'emikisa n'obugagga ate nga talina wala nnyo okuva wano? Ko Kasonsa, abeera wa? Ko Kiraza, abeera kumpi awo manju w'olukomera lw'essomero lye bayita Kigungu. Ewuwe tewabula kubanga tewaggwa bantu. Ko Kisonsa, naye omusajja oyo Kawulu gw'ogamba ayinza atya okugaba eddagala ly'emikisa ate nga naye muntu nga gw'obanze? Ko Kiraza, gwe tolabanga ku bakabona nga bawa abantu emikisa olowooza abo si bantu? Ko Kasonsa, abo bantu ba Katonda. Ko Kiraza, Kawulu ye muntu waani? Ko Kasonsa, oyo wa Sitaani. Kiraza yamuddamu nti, Sitaani atya? Gwe tomanyi ng'abantu b'omu nsi eno nabo Katonda bamumanya dda era nga baava dda nga bamusinza mu ngeri yaabwe ate nga n'abamu baakolanga ebyewuunyisa ne bawunya ne bannaabwe nga balwadde? Ko Kasonsa, okakasiza ku ki nga Katonda baamumanya? Ko Kiraza, kakasiza ne ku linnya eryo Katonda kubanga lyamuno lya dda. Tebaaliyitanga muntu mulala oba ekintu ekirala wabula oyo gwe baayitanga liiso ddene alaba wansi ne waggulu. Ko Kasonsa nti, nabo baamusinzanga ye baamusinzizanga wa? Ko Kiraza, baamusinzizanga mu nnyumba ze baawanga ennyo ekitiibwa eziyitibwa amasabo. Baamusinzanga era mu ngeri endala nnyingi mu maka gaabwe ate nga bamusinza kumpi buli lunaku ate nga bakwata n'ebiragiro bye. Ko Kasonsa, nga biri wa? Ko Kiraza, ng'obutattira muntu bwereere, okubba, okutwala muka munno oba okunyaga omwana wa munno. Baakwatanga n'etteeka eddala ekkulu mu ddiini zonna ery'okwagalana ne bantu bannaabwe. Ko Kasonsa, wamma Katonda baamumanya dda naye era nze ewa Kawulu siyinza kugendayo kubanga ntya abantu abamumanyi okunsangayo. Singa akola kiro nandibbiridde ne ngendayo nga tewali andaba. Ko Kiraza nti, munnange, nze mbadde nkuzigiridde omuntu eyandikuyambye okunyweza ensimbi mu nsawo yo. Ekiro ekyo Kasonsa yasula mu nnyanja ya birowoozo ng'omwoyo gumu gumugamba nti, gendako ew'omusajja oyo olabe ng'ayinza okukuyamba. Ate ng'omulala gumugamba nti, togenda, oyinza okusangayo abakumanyi ne bagamba nti ogenze kusamira. Ku nkomerero yasalawo kugendayo. Obunyonyi bwali bugamba nti, cuculi! N'ava mu kikunta n'afumba caayi, olwamala okumunywa n'akwata erigenda ewa Kawulu ate yatambuza bigere teyalina kagaali. Essaawa zaali ziwera 2 ez'enkya n'atuuka. Asanga waliwo abantu batono nnyo naye nga mu batono abo mwe muli mukyala Bulandi Nabalaba eyali omukulu wa kilabu y'abakyala b'omu kitundu ekyo. Mbu ye yali agenzeeyo okufunayo ddagala lya kuloga bba mumwa n'obutambuze. Ku bombi tewali yafunayo kabanga kudduka munne. Kawulu olwalaba ku Kasonsa n'amugamba nti, ng'okedde, wasanze tunatandika na kukola, anti tumala kulimako ne tulyoka tukola ku bantu baffe. Ko Kasonsa nti, se bonna abalinda okutuusa lwe munaatandika. Essaawa zaali ziweranga 5, Kawulu n'ayingira mu ssabo ne Kasonsa n'agoberera. N'abalala ne bassa okwo. Kasonsa yali agenda okuyingira n'engatto mu bigere, akasajja akaali mu kkanzu yali esunse ennyo ate nga yaguba dda ne kamuboggolera nti, sebo gwe ow'ekkooti, engatto teziyingira muno. Ko Kasonsa nti, sebo mbadde sitegedde. Ko akasajja nti, anti mmwe ab'oluzungu bwe mutyo mwagala nnyo okwewanika. Ebyo Kasonsa teyabyongerako bibye. Kawulu bwe yamala okutuula ku kiwuwu kye ng'amaze n'okussaako omunagiro gw'olubugo n'abuuza Kasonsa nti, kaziggwani? Kasonsa n'amuddamu nti, nze Kaaya ssebo. Omusawo n'agamba nti, mumugamba aleme kunsitamako. Omulenzi wa Kawulu n'amugamba nti, owange ggwe omusajja, ewammwe bw'otyo bw'otuula ng'olina abakulu? Ko Kasonsa nti, sebo mbadde simanyi bwe batuula. Ko Kawulu, ye kiki ky'oyagala tukukolere? Ko Kasonsa, sebo nemeddwa okugaggawala, ensimbi ze nfuna gye ziraga sirabayo. Ko Kawulu nti, olina omukazi oba abakazi mu maka? Ko Kasonsa, sirina ssebo. Kawulu n'amubuuza nti, olina abaana? Ko Kasonsa nti, abaana? Ye nina ssebo. Abakazi ofuna banobye oba bak'abasajja? Ye olina ensawo? Ko Kasonsa, ensawo ey'engeri ki ssebo? Kawulu n'amuddamu nti, ensawo yennyini. Gwe oli waawo atamanyi nsawo? Nkubuuza ensawo y'abakulu. Ko Kasonsa, Saalongo sigirina. Ko Kawulu, gwe ensimbi z'ofuna ozirya wekka? Ye toli muzibu? Kale nno mpuliriza. Ssebo nkuwuliriza.
nzija kukutungira ensawo ey'olubugo ogisange wano. Bw'onoofunanga ensimbi ng'otoolako ezimu ng'ozissa mu nsawo eyo ejja okuba ensawo y'abakulu. Ddayo omaleyo ennaku 4 okomewo wano olisanga ensawo ewedde okutunga. Ennaku bwe zaayitawo 4 Kasunsa n'addayo ewa Kawuulu. Yasanga ensawo ewedde okutunga. Yalimu olutembe nga lutungiddwako ensimbi eŋŋanda nnamatembe. Kawuulu bwe yali agimukwasa yamala kugiwandako malusu nga bw'alaamiriza nti mu nsawo eno musanga ensimbi z'abakulu. Bajjajja baakunyigira dda olw'okukuwa ebintu n'otabaddizaako. Kawuulu bwe yamala okwogera ebyo n'agamba Kasunsa nti leeta omukono gwo ogwa ddyo. Kasunsa olwaguwaayo omusawo n'agusalako omusala awo mu kiseke okumpi n'ekibatu n'agissaamu eddagala. Ebyo olwaggwa n'amugamba nti genda ofune bingi ng'obugulu bw'eggongolo, ensawo eno ejjule ebooge. Kasunsa omusawo yamuwaayo n'eddagala eddala lye yamugamba okussa mu kasawo ke ak'ensimbi ke yayitanga nako. Kawuulu yasala shillings 10, Kasunsa n'aziwanga asanyuka. Ekizibu Kawuulu kye yagamba Kasunsa ng'amusibula bwe butabuuza muntu yenna gw'asanga mu kkubo nga tannatuusa mukisa gwe mu nnyumba ye. Eyamwewuunyisa ennyo ye munne Kamadi Jingo yamuguzanga ennyama bwe yayitako ng'atunudde wansi n'oli alowooze nti tamulabye. Mu kiseera ekyo Kasunsa mwe yafunira eddagala ly'omukisa ewa Kawuulu ne bbanka yaabwe mwe yali erowooleza ku kulinnyisa emisaala gy'abakozi baayo bonna ng'erabira ku gavumenti. Waayitawo emyezi 4, bbanka n'esalawo buli mukozi waayo okumwongera 1/4 eky'empeera ye eya buli mwezi. Empeera empya buli mukozi baagimubalira nga badda emabega ne bakoma ku myezi 6. Mu mwezi mwe baabategeerezaamu ng'empeera yaabwe bw'erinnyisiddwa era n'ensimbi zonna ez'amabega mwe baazifunira. Kasunsa yafuna akavu ka shillings 55,000. Mu nsawo y'abakulu yassaamu shillings 5 kubanga yasangibwa ayakalutambi anti nga mabanja gamukoma mu bulago. Ensimbi ennyingi bwe zityo Kasunsa zaamujjukiza bujjukiza kuddamu kusanyuka ng'edda. Yazigwamu nga kamunye bwagwa mu bukoko. Omwezi ogwaddirira ogwo gwe yazifuniramu gwagenda okuggwako nga ne mu nsawo y'abakulu akuttemu n'alekamu shillings 45. Kuba okuva lwe yatandikwa yatoolangamu ensimbi ng'agamba nti abakulu be baamukkiriza okwewola ensimbi mu nsawo yaabwe. Okuva olwo ate ensimbi Kasunsa zeeyongera bweyongeza okumuyita mu meyaganya gy'engalo okutuusa lwe yalaba ng'asaana ate okuyeeyayo amagezi amalala ag'okwongera okuzifuna. Ku mulundi ogwo ewa Kawuulu teyagendayo, mpozi yali takyamulinamu bwesige. Kye yakola kye bayita okufumba omutwe mu nnaku zino. Yateesa ne munne Wakabi eyakolanga ku by'ensimbi mu kampuni emugaggadde ne bajingajinga amannya ne bagafuula ag'omukozi ow'eddaala erya waggulu ennyo mu kampuni eyo. Amannya ge baajinga gaali Wilson Kakumba. Bwe baamala okujinga amannya ne balaba munnaabwe owookusatu Yona Byaluhanga ne bateesa naye n'akkiriza okuyitibwa Wilson Kakumba mu bbanka Kasunsa gye yakolangamu. Buli mwezi Wakabi yakolanga voucher ya shillings 2,100 mu mannya ga Wilson Kakumba. Voucher bwe zaatuukanga mu bbanka nga Kasunsa aziyisaamu era ne cheque Byaluhanga ze yawandiikanga okuggyayo ensimbi, Kasunsa yaziyisangamu mangu. Bwe baddanga walungi nga bagaba n'ebyabwe, Kasunsa yafunangako shillings 5, Wakabi shillings 750, Byaluhanga shillings 55. Oyinza okulowooza nti Byaluhanga baamuseeranga naye jjukira nti omutwe ogwo gwe teyagufumba nnyo kubanga ye yagendanga kuggyayo nsimbi mu bbanka. Tewali kirala kye yakolanga ekyalimusaanyisizza ensimbi ennyingi okusinga ku ezo. Kasunsa ne banne ensimbi bazirira emyezi 6 ne babaggukamu. Kasunsa aba bbanka gwe baasooka okuyimiriza ku mulimu. Ebigambo bye byagenda biranda ne Wakabi kampuni n'emuyimiriza. Byaluhanga yakwatibwa luvannyuma nnyo. Kkooti bwe yamala okuwa ekiragiro ky'okussa abantu abo bonna mu mitayimbwa nga balinda okuwozesebwa, munnamateeka eyali asinga obwatiikirivu mu kwolereza ababbi n'abakumpanya n'abeeyimirira nga buli omu ataddewo akakalu ka shillings 10,000. Ekiseera omusango kye gwamala nga tegunnawulirwa, Kasunsa mpozi ne banne kyamukola bulungi. Yafuba mu buli ngeri yonna gye yasobola okweyambula essanga eddene bwe lityo. Baamuzigirira omusawo gwe baali batenda okubakkungwa mu kuloga emisango eyitibwanga kiri ku njovu. Kiri ku njovu Kasunsa yamuwa eddagala lya ngeri 4. Erisooka lyali lya kunyookeza ku lujja enkya n'eggulo nga bw'alaamiriza nti abanvunaana mwenna mbawunise, sirina musango munveeko. Eddala lyali lya kufuuyira mu mmindi ey'emitwe 3 era nga bw'alaamiriza mu ngeri eri gy'emaze okwogera. Ery'engeri ey'okusatu lyali lya kusenyisa kati ke yamuwa. Eryokuna yali muwera mu katu katono nga kasibe mu caayi nga bamugamba nti bw'obanga ogenda okuwoza ng'ettu lino olisaanikira mu bibbo ng'olaamiriza nti bannange ngenza okuwoza nammwe ndese mbasibye. Bwe mutannyambe kusinga musango guno tewali anaabasumulula mu nvuba mwe mbalese.
okubuuliriza kwatwala wiiki endala 2, omusango ne gutandika okuwozebwa mu kkooti era gwawozebwa mu nnaku 3, omulamuzi n'aguteemula nga wayiseewo ennaku 4, nga ku basibe bonna abasatu tekuli n'omu gwe yejjeereza. Kwolwo lwe gwasalibwa mikwano gya Kasunsa ne baganzi be n'abasibe banne kkooti baagijjuza, abantu abalala ne babula we batuula. Omulamuzi omusango yagusaza kambe koogi nnyo kubanga Kasunsa yamusiba emyaka 3, Wakabi 2 n'ekitundu, Byaluhanga 2, oyo yamwongererangako n'ekivumo nti gwe wali mudda wa ngeri ki okugendanga mu bbanka n'ogabana ensimbi z'otakoleredde. Newankubadde nga amakomera gagenderera kugolola abantu ababa bakyamye, naye Kasunsa yagaana okugolokoka. Bwe yava mu kkomera yeeyongera kwonooneka. Teyaddamu kukola mulimu gwa mpeera emugasa, ate yatandika ddala okubba nga buli kantu kaasangiriza nga tekaliiko akakuuma. Omulimu gwa Kasunsa ogumanyiddwa ennyo gwa kunywa mwenge, asinga kwagala kunywa ng'oli n'ekkwete. Lwanywa ennyo n'agwa mu kkubo, abamumanyi naddala baanywa nabo bamusitula ne bamuzza ebbali w'ekkubo, ebidduka bireme kumulinnya. Empewo z'ekiro bwe zimufuuwako omwenge ogumu ne gumwamukako, olwo n'abambaga okudda gy'asula. Kasunsa abantu abamu bamuyita mulalu, abalala bamuyita muzoole kubanga takyamanyi biswaza. Oluusi afuuyisa mu ngoye ze ng'atamidde era waliwo lwazipamamu. Bw'atandika okwemula abantu balamu badduka buddusi. Ekiri ku Kasunsa kye kiri ne ku batamiivu abalala bangi bawaddanga nga ye. Kasunsa engoye ayambala zigubye ate nga nseenyuufu naye ng'ensimbi ezigula omwenge zo tezimubula. Bw'akola akalimu akasiringi nga 3 ne bazimukwasa, nolaba bw'asagambiza ng'ategeeza banne nga bw'agenda okunywa kawulalo. Lubega omusomo gwe yagumala mu myaka 3 n'akomawo mu nsi y'aboobwe ng'alina ebbaluwa ezikakasa nga bw'ali omukugu mu by'okubala n'okutereka ensimbi. Eby'okufa kwa Fulo yajja abimanyi naye ng'olumbe olwamutta talumanyi. Olwo lwe lugambo lwe baasooka okumuwa nga yakalinnya ekigere ku ttaka lya Uganda. Tewali kya muwendo ng'omuntu okuguka mu mulimu ogugasa abantu ate nga mwagazi wa kukola. Lubega yagenda okutuuka mu Uganda nga waliwo kampuni 3 gaggadde ezaali zimuyita okumuwa omulimu gw'obubazi bw'ensimbi. Bwe yeebuuza ku banne abaali bamanyi obulungi kampuni ezo ne bamwawulirako eyali esinga okuba ku musingi omunywevu. Eyo gye yasalawo okukoleramu. Yagikolera emyaka 3, aba bbanka munne Kaaya mwe yakolanga ne bamukansa ne bamutwala okumyuka omubazi w'ensimbi omukulu mu bbanka yaabwe. Eyo lubega gy'ali ne guno gwaka. Abalungi nga bwe babageza ku ndagala ennamu ze bagamba nti teziggwa mu lusuku, ne Lubega yamala omwaka gumu ng'akomyewo n'azuula omuwala omulungi omuka ow'okuwasa. Omuwala yayitibwanga Jane Nabulya. Nkubuulire abengo baazaala Jane Nabulya anti yalungiwa n'akamala. Lubega yamwogerereza emyezi 4 ne bafumbiriganwa. Kaakano balina abaana 3, Catherine Lwensisi, Moses Yiga ne Alice Nabunje. Emirembe Lubega ne mukyala we gye balina mu maka gaabwe gyegombebwa buli abamanyi. Abakola ne Lubega mu bank n'abagenda mu maka ge okumulaba oba nga balina bye bamusaba okubakolera bamutenda ekisa n'obuntu bulamu. Bombi ne mukyala we bulijjo bafubanga bwe basobola okuyamba buli muntu gwe balaba ng'asaana okuyambibwa. Tebalina malala era tebeeragira ku muntu yenna mu maka gaabwe oba mu bifo ebirala. Omuntu omu kye yava aboogerako nti obuyigirize bwa Lubega n'obwa mukazi we tewabasuuza mpisa za nsi nnungi. Ebikulu ebifa ku baganda bange kambikome wano ndekebwa nnyinaze Kasolo ayongere okubalombojjera ebibye. Essuula ey'e12 bwetyo bwegenze tusisinkane ku ssuula ey'e13 nga tuzzeeyo ku Yakobo Kasolo.